critique Muslim sheikhs across Uganda, be very careful. Ene zengeri jeno namba musanvu. Mwenda ba masheikh aboogera ku nsonga ezizokusa abantu n'okubategeeza ekigenda maaso mu ggwanga mukwata kifo kya musanvu ba masheikh mwonna. Nga kuno kwe kuli ne bafather abamakereziya, kwe kuli n'ababuulizi mu makanisa, nammwe muli kweno namba musanvu. Namba munana esembayo kuno kwe kuli omulangira ow'Obuyisiraamu oba jjajja w'Obuyisiraamu omukulu jjajjaffe Kasimu Nakibinge, naawe kwoli gwasembayo ku lukalala luno. Ye agamba nti tasobola kuleka bantu bano mu ggwanga lino nga ne mutabani we mwali wadde ye agenda. Kati ye mu kugendako lwaki lyagala agende nga abantu bano abamaliriza. So baganda bange mwenna bawuliza akatambi kano ak'olwaliro, mbagambye kakambwemukko. Ekintu kyenjogera nkyogedde ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omwenda omwaka 2024. Abantu bano mbateekeko amaaso. Naye buno bwe bubaka bwange bwe njagala bugende eri Museveni. Nkyagende wala. Yoweri Museveni, the so-called president of Uganda, you are in the wrong office in the wrong country and you are leading wrong people. Why? You know it yourself that you are not a Ugandan. Secondly, if you knew that you didn't want people to talk about politics, you would abolish politics and elections in Uganda once for all. Secondly, you are not going to lead animals. We are human beings who can speak. Killing innocent Ugandans is not going to solve all political problems in Uganda, because whatever you do or whatever wrong things you do, people they are supposed to criticize or to talk about those issues. So if the public can come out and criticize about your doings and you decide to kill them, so where is democracy? You waged your war on the previous governments claiming that there was no freedom of speech, freedom of assembly, freedom of association, but unfortunately, you are doing vice versa and more than what the previous leaders did to Ugandans. It's exactly what you are doing right now. So we will not finish all the Ugandans. As we speak right now, I know you've sent almost 4 assassins, I think, who entered yesterday in Turkey to look for me. But I told you I no longer fear death, because even if I live, I have to leave this planet Earth when time comes. So that situation of intimidating or sending assassins to kill people won't work. We shall talk until we liberate that country. Your time is now. Remember, you have a family which is already have been profiled by the citizens, including the security organs. They have profiled your family, both who are in Uganda and those who are outside the country. Any slight mistake you do against Ugandans, your family will face it laugh. So whatever you plan to do against the indigenous Ugandans, put it in your mind that you have a family which you are going to leave behind, and nobody, I repeat, nobody will tolerate your nonsense. They will pay regarding or towards the crimes you committed against Ugandans. That is my humble point towards you. Stop intimidating and assassinating Ugandans. So, ndoza nakomo kategedde ako, kino baagala kikola nga tayagala kuleka muntu yenna agamba nti agenda kwogera ku nsonga za muki za mutabani wakono nka mazingize kalana. Kansulenti omukulembeze ngo omululu batagula senta mukooli manyi oli mu lugendo otambula kudda waka. Mwebale kuwerekera mama waffe na kumutereka fenali ekkubo enjawulo yabudde. Kano njala kagenda eri presidenti nebe kikwatako n'abakuuma ebitebe byaffe. Mwenna bakulembeze ba Nuupu n'omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ndi wano bategeeza nti Yoseriti Baahurwa ng'akozesa era ebibiina bye byengujogeddeko waggulu baagala tandika kukola bukyankalano nga baagala kusookera ku ttendekero ery'ebyobufuzi ery'e Kamwokya. Eno gye bagenda okujja okufuuza n'okuteeka bibaluka
n'okuba nti bakwata buli muntu yenna anaasangibwa kuliko n'abakuumi baagala files omuli files eza human rights abuse records mulina omuli results ez'okulonda okwaggwa saako n'obutambi bw'omulina obulaga ebikolobero Museveni byakola byonna babyagala mu kino baagala teekayo amasasi baagala teekayo emmundu ebyambalo n'ebibaluka bino baagala okukozesa okusinziirako okukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu naye nga bagenda okukola ebintu bino wammanga bibano wamno wammanga manyi byange byogera kati ng'omusezi agulesiyani nti ngenda kulirako bantu bange kansooke mbasomere information nga bwe ngifunye buli mwategere bulungi. CMY has sent a team of 7 SFC commandos led by the Lance Corporal Ezra Mugenyi of Mountiers Brigade Special Unit to be planting explosive at NUP offices and at NUP Leadership School, at home of his key NUP leader, at home of staunch supporters of NUP on orders of CDF Muhoozi Kainerugaba and Nze Yoseri Tibahaburwa Museveni. Lance Corporal Ezra Mugenyi is a Russian-trained specialist in all types of bombs, explosives. A 4.9 billion to be spent on the mission. Some of the bombs and explosives are being concorded by the Chief of Military Intelligence to be detonated by the remote controlled by the CMY, and some bombs our dogs experts will recover them before they explode. Then we shall make hundreds of arrests targeting NUP and few other opposition figures for cover-up. We have finalized all the plans, and the main targets it is to declare Bobi Wine's NUP a terrorist organization, imprison NUP leaders, and stopping all NUP people from traveling abroad. Ndoza kankadem ono ye captain ono ye Corporal Lance Corporal gwembadde mbalaga ebbanga lyonna ono yoyo alibinze timu bazanye ebbanga ntino mukubali bamujja commission bamuzaako kati kankabadde mulungi nnyo bakataketegedde nga ne president ndobona kwana bakwali akawule bulungi nnyo bagabye what ekitongole ekikettira mu ggwanga ekya Chieftains of Military Intelligence kisindise ekibira ky'abantu 7 nga bano ba komando ba SFC nga bakulembeddwamu Lance Corporal Ezra Mugenyi ono ng'akulira mu kitongole ekyabalwanyi ababeera mu nsozi nga bano bakuguka mu kutega n'okutegulula bomu era nga bano basindikiddwa bakole obulumbaganyi n'okutega ebibaluka ku ssettendekero w'ebyobufuzi erya NUP n'amaka agabo abakulembeze ba NUP n'abo abawagizi ba NUP balukulwe ku biragiro bya genetically modified general oba DDG drunkard general kubayita Muhoozi Kainerugaba ne Muzeeyi Yoseri Tibahaburwa tabasika mutano wa Karekyezi ono kubayita Lance Corporal Ezra Mugenyi mutendeke okuva mu ggwanga lya Russia ngono yakuguka mu bukodyo bwonna obw'okutega bomu n'ebibaluka ngera enteekateeka egenda kusaasanyizwako obuwumbi 4 mu bukadde 9 era sente zino zigenda kusaasanyizibwa okuba nti zigenda kukozesebwa okukola ebintu ebyo byonna era bino byonna bikolebwa ku ekitebe ekya Chieftains of Military Intelligence ezimu nga bom bagenda kuba nga beeyambisa remote nga basinziira ku ofisi za CMY okutegula bomu ezo ate ezimu bajja kuba nga bakozesa embwa zaabwe okufuna bomu ezo ezimu nga tezina baluka oba kutegukulibwa zino zisobola okuba nga zireetera okukwata babakulembeze b'ekibiina kya National Platform n'abakulu abamu mu ludda oluvuganya Yoseri era nga bamaliriza enteekateeka yaabwe eyo okuba nti balina kye baagala okukola n'okuteekawo omuziziko okulaga nti balangirira ekibiina kya National Platform n'omukulembeze wakyo Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ekibiina ekyabatujju ekyakulembera okwetola ensi yonna bakivaviireko n'okuyimiriza Robert Kyagulanyi Ssentamu okugenda ebweru n'abakulembeze babo n'ekibiina kiragirira nti kyabatujju. Ono Corporal Lance oba Lance Corporal Ezra Mugenyi essimu ze mbadde nga nzibawa ne kansooke mbaweko zino 2 zokka amannya gonna 7 n'essimu zaabwe ngenda zibawa mayinzi siseka essimu za Corporal Mugenyi emu esooka eziziro 7 8 8 13 49 93 yesooka eri +25 6
788 134993 eyokubiri eri +256 704 338644 eziza Corporals Mugenyi. Abalala abakuli ba commandos bano kwe kuli Afande Mugenyi Kamifis oba Kamis ngali ku simu 0782 0869 63. Kuliko Afande Godfrey Kiza ali ku 0787 0 kuliko Afande Thomas Lumanga ali ku 0777 00220. Kuliko Afande Moses Mugisha ali ku 0772 843. Kuliko Afande Fred Sekibale ona ali ku 0775 80322. Kuliko Afande Clement Mbona Bucha ali ku 0700 57941. The operation will begin either early Friday this week at night or next week. Nchidam. Enteekateekera hizo tandika mu wiiki eno ku Lwokutaano lwaleero. Oba ne bakyongerayo ne kibeerawo ku wiiki ejja wonna wonna wekituukira mumanye nti bano babasindise dda ne ssente bazirina. Kuza mukitegedde bulungi nnyo. Kati awo nawo nvuddewo njala genda ku nsonga ate endala. Mugitegedde bulungi. Kati wali okulira okukomba essowaani. Musajja munnange Sekabutuzi naawe Nakabutuzi mumpulirize bigambo bino. Ntera nnyo bagamba nti ensinga bw'etambula sibe mugiraba, ensi etambula yakubeko ku jju. Ntera nnyo bagamba nti waliwo silent genocide egenda mu maaso mu ggwanga oba ethnic cleansing egenda mu maaso mu ggwanga. Ethnic kitegeeza oluse lw'abantu. Cleansing kyekiringa okusiimuula oba cleaning. Kati Museveni agezaako nnyo okulwana okusiimulawo Abaganda, Abasoga, Abanyulo, Abatoolo n'Abanyankole oligino. Naye essira eddene alitadde mu kusiimula oba okulongoosawo Abaganda mu Buganda wennyini. Mumpulirize bulungi nnyo. Tagenda kujja kukwata Kabadiya mu njuuyo. Baakutta Obadiya batemesezza embazi bangi nnyo. Era kati abantu abasinga obungi babuuse. Akola atya? Mukatubagiro ng'azina n'owenkufu. Mu myaka giri Senyiga 19 bwe yajjira. Watu Abaganda bangi battibwa mu nfa ey'ekiyita mu luggya. Gaali maanyi gammwe n'aganga baavaayo ne twogera ebigambo bino ne tukunkumuka ebigambo. Naye era abasajja baakola omulimu gw'okutta abantu bangi baafa temwategeera olw'okuba nti information tesobola kuyita ku TV ka radio station eza Uganda era yayita ku social media. Gwe teweebuuzangako lwaki obwenyi bw'ekitabo baabuggala mu Uganda? Gwe teweebuuzangako lwaki Facebook baagiggala? Teweebuuzaako lwaki Fulufuuyi ajja n'agamba nti yayogedde n'ekisawovuga baggyeko TikTok kubanga bakimanyi information efuluma ku social media teri edited, teri produced, terina producer, terina editor nga bwe tugifunye bwe tugikuwa. Kiringa bw'onojja lumonde mu kikata, omonojja lumonde mu kikata oba n'osima muwogo mu ttaka. Nojja ku bujja kikuta n'omuwakalakase n'omugaayirawo ye information gye tugaba. Ensonga eyaggazawo Facebook n'eyagala okugisawo TikTok. Abaana aboogera facts after facts. Kati wulira bulungi nnyo. Gwe wenna omuzadde omusajja w'omukazi ng'olina olubuto oba ng'afunisa omukazi olubuto buno oba kanjala bugende naawe alina omukazi ng'agenda kuzaala oba yazadde ng'ali mu ddwaliro ompuliriza bulungi nnyo. Kano mukasalemu waliwo okutta okwekyeyonoonero okugenda maaso mu malwaliro mu Buganda nga teryakumanye teryakwogeddeko. Waliwo okugenda maaso mu malwaliro mu Buganda nga kwakiwaze. Feedback gye nafunye ku video gye nakoze ku Lwokusatu yankabiza amaziga eri abaana abasoma obusawo n'abasawo bennyini abagobeddwa ku mulimu n'abali frustrated nga bajjuni aba bamanyira baaka bano
nawulidde nga njagala kaba naye nga sobola kaba kubanga nze okukaba nyinza okuba omuntu olire mujjamu amannyo naye kati wuliriza bino waliwo okusibaga okugenda mu maaso mu malwaliro gonna mu Buganda nga basibaga abaana abaakazaalibwa. Luli tubadde tukimanyi nti omukyala bw'agenda mu ddwaliro okuzaala bw'azaala omwana bamukubayo buyiso 2-3 enkeera ne bamusiibula. Kati etteeka lyayise mu Ministry of Health Secretary omukyala yenna azadde tateekeddwa kuva mu ddwaliro eyo nga tawezezzayo either wiiki emu n'ekitundu oba wiiki 2. Kiki ekibabeezaayo? Ministry of Health Secretary yayisa ekiragiro eky'okugema abaana bano okumala wiiki emu n'ekitundu ba wiiki ng'abakuba empiso 2 oba 3 buli lunaku naye ng'abakuba butwa forcefully. Tebakkiriza muzadde yenna kuva mu ddwaliro nga tamazeeyo mpiso ze baagala. Omwana lujja bamukuba obuyiso 2-3 kati wakati w'empiso 15 ku 2 forcefully ng'abakuba butwa. Kino kibadde kigenda mu maaso nga nali nakyogerako emabega abantu ne batakiwa budde. Lwaki bakiwadde obudde? Bugenze okugibwako eddiba wiiki 2 emabega n'okutuuka olwaleero ng'abaana abato abalina cancer related diseases oba complication basinga abantu abakulu abalina cancer. Kigenzo okuzuulibwa ng'abaana abato abalina kansa basinga ennamba y'abantu abakulu abalina kansa mu malwaliro gonna agali mu Buganda. Kino kivudde ku kugema okw'ebikungu badde bagema abaana mu private, mu government schools, mu malwaliro forcefully. Sisobola kutama simu njagata either ku Lwokusatu oba ku Lwokutaano next week. Mugenda kutya genda okole okunoonyerezaako nga tokujja ku nze. Genda okole nga tokujja ku nze. Ennamba y'abaana abalina kansa mu Buganda mu malwaliro amanene esukkulumye ku nnamba y'abantu abakulu abalina kansa. Kati bw'ogatta kiri ekiri mu malwaliro nga waliwo okugema abaana okw'ekifuba ng'omukyala azadde alina okumala mu ssanya eyo wiiki nnamba nga bakuba omwana bamufumita. Kiki? Ettima lya Janet ne bbaawe baagala kendeeza bantu abazaalibwa mu Buganda. Naye nga bw'omubuuza ku bantu abazaalibwa mu Buganda ani gwaliisa, ani gwanywesa, era batudde ku ttaka lye mu kitundu ki, oba baani baweerera, baani bayambaza nga tasobola kikunnyonnyola. Njagala osooke weeteeke mu kye tuyita mu birowoozo. Ennyumba eyo egamba nsabi, erimu n'abayita bapasita. Amateeka 10 kuliko etteeka erigamba tottanga, naye abasajja n'abakazi bali mu kutta abaana b'abandi. Naye ng'ogenda mubuuza ki ekikuttisa abantu sobola kukuwa kiddibwamu. Abaana be balina kyaki era bagaa nti basaba Katonda. Naye n'otula ku mmeeza n'ogaa nti mugende mugema abaana mu Buganda mubakendeeza ennamba. Ekikolwa kino omutima mwagujja luddawa. Njagala bategeeza mwenna bannayuganda basangibwa mu Buganda kubanga Buganda si Abaganda yokka. Buganda Buganda lyekkuŋŋaanyizo ly'Abannayuganda bonna abava mu bitundu byonna eby'enjawulo bwe batuula mu Buganda bayiga obulombolombo n'ennono n'enneeyisa
era bagenda okukakana nga beeyisanga baganda. Buno bakanjala bo bawereza mwenna mwegendereze jambo gye mulaga. Wabula kyenjagala munkole, njagala mugende mmwe mukole okunoonyereza kwammwe. Kati abaani abasinga okugenda mu malolo ga kansa baana bato okuva ku myaka 3 okutuuka ku myaka 18 be basingamu kansa. Babagema kansa mu gwana baana, babagamye senyiga 19, babagamye measles, babagamye polio, bakuba butwa. Enamba y'abaana eri waggulu, abaana bafa. Mukinoonyerezeeko ekyo nkibagambye. Kino kigendera ddala ne mu masomero ga gavumenti bali mu kugema abaana b'abantu nga gwe tomanyi naye ng'ofuna obuzibu n'omwana wo, ng'ekyo bakikola enteekateeka ya ethnic cleansing. So sijja kizza mu luzungu. Kino kankirekere mulimu lwafe bakaddugale bwe baagala banaakifunula bo kennyini bajja kyetegerera. Enteekateeka ekyagenda mu maaso. Okay. Kati olwaleero njagala okwate ekitabo n'ekkalaamu owandiike ebigambo bye ngenda okugamba. Oddemu byefumiitirize ojja tegeera. Njagala okwate ekitabo n'ekkalaamu owulize ebigambo bye ngenda okugamba obyefumiitirize ojja bitegeera. Bwe twatuulanga mu kibiina kye tuyita class nga tusoma history ne tusoma ne political education, batusomesanga ebyobufuzi eby'omu Uganda, ebya East Africa, ebya Africa n'ebyensi yonna. Ne batusomesa ku butya omuzungu gye yawambamu olukalu lwa Africa n'enkalu endala zonna okwetoola ensi mu kigambo kye bayita colonialism. Omuzungu yafutubbalira ku mawanga gonna naddala Omungereza n'awamba n'ateeka buli kyagala. Mwe yaleetera olulimi oluzungu. Njala kutegeeza olulimi oluzungu olulimi ng'ennimi endala basoma nsome siro tebakuzaala nalwo. Naye luwajjula okuba nti baalukuleetera. N'eddiini z'osoma baakuleetera ndeetera. Omuddugavu yalina eddiini ze n'enzikiriza Katonda akimanyi. Yamuteekerayo eddiini ezo Muzungu n'abireeta. Awo si ewakulu ewa. Omuzungu bw'amala okukola kye tuyita colonialism n'afuna amataka gonna n'ageddiza. N'akola ebikolobero bingi. Ndi wano okujjukiza gye bayita UN, gye bayita NATO, International Criminal Court, International Court of Justice, ne Bayibuli. Bino byonna byateekebwawo okuziyiza n'okugyawo ebikolobero byonna omuzungu bye yakola ku muntu wa Katonda. Nkiddamu mpuliriza bulungi. Bayibuli eyo international constitution, it is an international constitution. It's not all about God. Nkiddamu. Bayibuli, it's an international constitution. It's not all about God. Nkugambye omuntu omunafu video giveeko jja kuddedda. International Court of Justice, International Criminal Court, NATO, n'ebirala byonna ne UN babiteekawo okusiiga akazigo ku bikolobero omuzungu bye yakola mu nsi. Omwali okutta, okutulugunya, okuliisa abantu akakanja, okuwamba amataka, n'okukola buli kikolobero kyonna. Tebaayo muntu n'omu akugamba nti omuzungu mutuukirivu nno, kubanga bw'osoma ebyafaayo ojja kwewuunya. Bahitire wawulira, Bamussolini wawulira, n'abalala bonna baali ba high profile criminals. Ompulira bulungi nnyo. Ompulira bulungi nnyo. Owomuntu omunafu nkuge video kiveeko. Kuba wano wetulaga wazibu nnyo teyeetaaga muntu nga wayiika Windows 0.05 GB muvaako ojja kuddedda. Kati wattu omuzungu bw'amala okulaba nti ensi egenda mutegeera, yalina okwekuba mu mutima n'ateekawo byonna bye nkugambye. Kwe kuggyawo ne slave trade.
okusuubula bakaddugala. Gwe teweewuunya lwaki abaddugavu buli kontinenti yonna eri ku nsi gye bali mwawukanya ennimi, mwawukanya ebirowoozo, naye nga mwena abajja ku lukalu lwa Africa olukubanga kyekimu ku kikola omuzungu kyeyakola. Abaamulemereranga okutuusanga amayengo mangi ku nnyanja okukutambuza babasibanga ku nnanga okubalansinga eri babasibe gye babasuula mu mazzi okubalansinga eryato. Jjajjaawo baamujjanga mu Uganda, Kenya, Tanzania, Ethiopia, Nigeria, Cameroon ne batikka ku maato ne batwala. Bwe baatuukanga mu bwengula bw'ennyanja ng'ennyanja efuuse ekizibu okubalansinga ennyanja n'okukendeeza obuzito, baakwatanga bajjajja ne babasibamu enjegere oba ne bakasuka mu mazzi ne bakola ng'ennanga okubalansinga amaato ago. Abaasobola okutuuka nga balamu baatuuka mu nsi ze muyita America, Bungereza, Canada, India, Brazil, mu Middle East wonna. Bajjajjaabo bwe bamala okukola ebikolobero ebyo byonna ne bateekawo bye basomedde byonna okukakkanya olukalu lwa Africa yali nseeki emu. Omuzungu n'akola kye tuyita partition of Africa, n'agitematema n'agiteekamu ensalosalo ekyaleeta amawanga okweyawula, buli omu n'asigala gy'ali. Gwe teweebuuzangako abantu n'ova mu Uganda n'ogenda e Kenya nga waliwo abantu bamufaanagana, ebigambo, enjogera, obuwangwa n'ennono okusingira njala kuwa amawanga gano weendabireko ddala. Genda otunulire abatuusi, Abasomaliya, Aberitrea, Abaethiopia, bonna nogera mu South Sudan gye bali, ogende mu Masaba, Karamoja, bonna gye bali. Kati bw'ogenda wano mu Buganda ewali bantu, ekigambo bantu gurupu y'abantu oyinza obbasanga mu South Africa, mu Central Africa ne mu West Africa. Ng'ebigambo by'oyogera mu Luganda 60% bitegeeza kyekimu kubanga baatuwaawula. Waliwo okutambula kw'abaddugavu, okutambula kw'abaddu migration of Africa. Kati during the partition of Africa, okutematema Africa, abantu abamu babagalira mu nsalo ez'enjawulo basigale, naye nga ffe tuli bantu bemu, kalica y'emu, ne batuwa ennimi ez'enjawulo. Omufalansa n'aleeta Olufalansa lwe, Omuwarabu n'aleeta Oluwarabu lwe, Omupotigo n'aleeta Olupotigo lwe, Omwongereza n'aleeta Olungereza lwe, ne batwawulamu bwe batyo. Ow'engalabi entono va ku vidiyo eno. Ekyo bamala okikola ne bagamba kiwedde. Europe, America, Canada ne Bungereza, they had nothing. Tebaalina kye balina nga n'emmere tebagirina. Nga n'ebigenda okukulaakulanya ensi zaabwe tebabirina biva mu Africa. Basookera ku bantu nga ffe bajjajjaffe ne batwala okulima pamba, okulima ebikajjo, okulima buli kimu kyonna ekyetaagisa n'okuzimba kwennyini. Bajjajjaffe bazimbye ensi ezo. Kati ate bamala okubatwala okukola ebintu ebyo ne bakoma mu Africa ne bakozesa sisitimu yennyini gye batwalako bajjajjaffe ne batandika obbalimisa emmwanyi, ebikajjo, majaani, buli kimu. Gwe teweebuuza amajaani, ebikajjo, kawa, buli kimu kyavaawa. Bamala okutwala bajjajjaffe ne bagamba eno tekijja kuggwa bulungi, tudde mu Africa nayo tukiteekeyo. Ne babakuba kibooko bajjajjaffe okulima emmwanyi za kibooko, amajaani, biki byonna. Teweewuunya era tumusobola ku baabijja masomo tumusobola bisoma. Njagadde baso ndawe mbatwala wano buli omu ogenda kutya video ya Asia ow'omutwe omunafu giveeko. Bwe bamala okukola ebyo bagenda okulaba ng'eriyo bannaabwe abagamba ati ekintu kye tukola kikyamu. Abantu bano bajja tuuka ekiseera batutegere batunyingire, bajja ganging up, bajja tufuukira ekizibu. Nti okay, nti ye batandikira okuleetera wano Bayibuli, wano kasaale ak'emmundu,
ne batandika obbasomesa ebintu ebyo mpola babakyusa obwongo paka nakati bwe bamaliriza ekintu ekyo baga katulina obbatira abakulembeze baabwe ne baleeta batandika okuteekawo